Ate matubo obusungu esawa zino ojeno yoweri tibabura Museveni bwaliko akala musala maso ate matukainza obutawona ate chadachi owa boda agenze na agwa mumbize oluvanyuma lwokubanga waliwo owa boda omu ate matu agenda okwejusa obulamu bwe oluvanyuma lwokonona ekifananyi ekibadde kitekeddwa kukubonga cha jeno yoweri tibabura Museveni owa boda ono amanyiddwa nga Robert Mugabi eyabaddeko wali mu kkooti eya Buganda Road Magistrate Court oluvannyuma lw'okubanga yakwatiddwa okubanga ate yayonoonye ekifaananyi kya jeno Yoweri Tibwabura Museveni era mu mbeera eyo omukulu ono bamusindise e Luzira ne bamugamba okubanga akomawo ng'ennaku z'omwezi 30 ndowooza obulira lwakwonoona kifaananyi kya jeno Yoweri Tibwabura Museveni era nnyini kyo gwe bakyonoonedde omukulu amanyiddwa nga Moses Dachi naye yavuddeyo n'agamba ate ekifaananyi ekyo kyabadde kibalirwamu emitwalo 300 olw'ensonga nti kya etu kya demo frame nga ya etu size yebanga nga walabaka TV aka 32 inchi mu mbeera eyo omukulu oyo essaawa zino ali Luzira lwakwonoona kifaananyi kya jeno Yoweri Tibwabura Museveni era tulinze tulabe ebinavaayo naye ng'ate omukulu ono ye waakusibwa omukulu ono resident wali e Nankuwadde ne Wakiso district wali mu Bulenga area era state prosecutor yali yabadde kulembeddwamu omukyala state attorney amanyiddwa nga Lydia Nakato yavuddeyo n'agamba kkooti nti November nga 3 nga bali wali ku kizimbe ekya UBC mu kibuga ekye Kampala omukulu ono Mugabi yavuddeyo nga akyeyagalidde ate mu bumenyi bw'amateeka nayonona ekifaananyi ekya etu portrait photo eky'omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni ate mu onona atenga kyadde kya mukulu Moses Dachi adiringa photographer ne photo frames era mu mbeera eyo omukulu ono kkooti yamulagidde agendeko e Luzira wanavaayo nga enaku z'omwezi 3 oluba mubulire kiki ekiddako lwakifaananyi kya jeno Yoweri Tibwabura Museveni ProGen Media tuba tukuwa updates ezigenda masanga eriya Uganda likinga commentinga era osubscribinga.